Hello everyone, my name is Janet from Sawa World. Many learning institutions are coming up every year and the demand for chalk keeps growing. Therefore, chalk is an affordable business skill that you can earn money from. Follow along as our solution entrepreneur teaches us this skill. Namusizza nnyo abandabako, manya gange nze Ntambala Joseph, nga nina emyaka 25, nsangibwa Mukono Ngandu. Bizinesi yange nkola chalko, era olwaleero ngenda bayigiriza engeri gye bakolamu chalko, naawe ali eyo ayinza okwagala ozitandika so zitandika ne wejja mu bwavu. Nga tugenda kukola chalk, mashini yaffe eno gipangulula. Kati nkwata mashini yange bwenti oyo waffe nentandika oyisaamu bwenti. Kati nga tumaze okwoyiringa mashini yaffe, tugenda gisiba. Eno mashini tugisiba esolo biira awamu. Tufuna akantu bwe kati kabaati ne tukatuuzaamu akagoye, kuba bw'ogituuzaamu yokeera esigala biyitamu. Naye bw'otuuzaamu akagoye bw'oti, mashini yaffe n'ogituuzaamu bulungi enywera. Kati mashini yaffe neyina sayidi eno n'eno, eno mulaba nti ntiniko, eno nneneko. Awatini utteeka wansi, awanene ne wabeera ku topu. Kati ngituuzaamu bwendi, nkwata amazzi nagambye neetaaga lita emu. Lita ngipimira mu kacupa bwe kati, bale neetaaga obucupa bubiri. Omugaso gw'amazzi guyamba Plaster of Paris okusobola okuta. Bwe mba njagala kukola colored chalk, nteekamu buteesi kala mu mazzi. Kati nga tumaze okupima amazzi gaffe lita ne tukiteeka mu jaga, tuba tugenda pima Plaster of Paris. Nga yono Plaster of Paris neetaaga kilo emu yokka. Kilo kati ngenda pimisa ekikopo kyaffe kino, ngenda pima ebikopo bibiri nenjiwa mu mazzi gaffe. Kati kino ekikopo kyaffe ekyokubiri ekikola kilo, nakyo ne nkiteekamu. Awo ne ntabula. Wano kwessaamu nkoku bwangu, ntabula okusobola okubidizolovinga pawuda dizolovinga n'amazzi muleme baamu bimeremere. Olumala okutabula obulungi nga bidizolovinze, nga bw'okiraba njiwa mu mashini yaffe, oyiwamu mpola mpola nomigashuwa nti buli katuli kafunye. Solution nene ekwata na mpewo. Empewo kasegiyitamu ekwata, nga bw'olaba nti bitandise okukwata, naye okukala chalko zikala na musana. Wano eno nkiwamu eddakiika 15-20 ne ntandika okuziggya mu chalko. Nsalako bino eno nga tebinnaba kukwata. Tuddamu ne tusumulula emisumaali gyaffe mpola mpola, ne tugiggyamu. Netukazaawo netukayimiriza, kati wano tujjako mpola mpola.
singa tumaze product ya feine vudemu ya choko tukoze wa white wimalo zijamu choko nziteka katre oba kavela nenzanika kukasana okumala ennaku satu obanya kisinzira season gyokoleddemu choko akalira wakati w'ennaku satu n'ennaku enya kisinzira season gyobakoleddemu bw'omala awo omwanika ennaku zaffe satu omujjayo n'omupakinga. Natandika ne capito antualo yali ana mwetana nakola ninyanika ne zikala nengenda ku masomo ngenda ligenda genda ku natandikira konzo soma ningenda ngamba wako sample bene mbalekere namba yange nali nsobolo from ya katoni za choko ngatano kumkaga challenge singa nye mu business yange paso pali somulunji wa Egypt nalusi nayo mugulanga oba yagwako oba ne bamwongera date eyo nebeera losi ku side yange basibula muzaayo mwebale kutweyungako ku musomo gwaffe ogwaleero ogwa kyoko kansuubire nti tuyize era tugenda kukola mbere bulungi mweraba.